Ababaka mu lukiiko lw'eggwanga abasinga bali mu bitundu bye bakiikirira okwebuuza ku bantu ababatuma wabula nga bangi ebbago lino balibagobezza nga ne bannaddiini abasinga ebbago lino baaligobye nga bagamba lirimu bingi ebikontana n'enjigiriza ya Bayibuli ne Korani mu bufumbo. Kino nno kye kisinze okutabula abakyala abatakabanira eddembe ly'abakyala. You cannot be legislating from your personal perspective, personal interest, because maybe many of them are cohabiting and they are men, as you know. They don't want to share the property. Men who are saying this law is for the women, I'm telling you, you are in danger. You better wake up. If you're still sleeping men, you better wake up. You will be in the grave, we shall be in Luzira. Bano balumiriza nti abantu bangi bafiira mu kimugonyo olw'obutabaawo mateeka galungamya abafumbo n'okwawukana nga kino nno kiviiriddeko n'abamu okufiirwa obulamu n'emmaali yaabwe era nga bano bazze n'abakyala bawadde obujulizi. Kuva 2011 tutunda nnyumba paka kati. Yagirimu ajje baseemu ate nga bamugamba nti nno oveemu okumala omwezi gumu n'ekitundu muyiye mukole ki tutunde kati ye n'agamba nti ennyumba esaana emitwalo 5 oyo aleeta basente entono. Ine essamba za kasooli n'ennima naye nga tebwakungula tansasula abadde annunzisa ebisolo ng'ente kati ng'ate bwe zikula abitwala naye nga tanguliddeko wadde kiro y'ennyama. Ebiseera ebisinga engeri gye mbadde nkola kale nga simukalubiriza nnyo. Kati abakyala abalwanirira eddembe ly'abakyala abalala bagamba buvunaanyizibwa bwa gavumenti yaleeta ebbago lino okulaba ng'eriyisaawo era balabudde nti singa teriyita bagenda kulaba akabafaamu. Women of Uganda, please stand up and be ready to denounce this government. Should this law not pass? Wabula Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Stanley Ntagali asabye abantu okubeera abakkakkamu ebbago lino baliwo obudde obumala abantu balyekenneenye. And the view of the church is that we need to give it enough time so that there can be enough consultation. We have nothing against the bill, but we want a wide consultation that because marriage concerns families and the fabric of society, people should be given a chance to understand what the bill is all about. Okusaba kuno kubadde mu bubaka bwe obw'amazuukira era nga yagalizza abantu amazuukira amalungi.